Waliwo kadaama kamera gwe zaakutte ng'awandula amalusu mu bbinika ya caayi. Tugenda ne tusangasanga amagezi ku social medias ez'enjawulo, kola bw'oti, kola bw'oti, ne tubikola. Naye nga tonnakola bintu ebyo sooka weebuuze singa bankwata. Nga tonnaba kukikola weeteeke mu ngatto za mukama wo ng'olina kadaama ewaka, kadaama oyo n'omukwata ng'akuwandulira amalusu mu caayi ng'ono bwe baamukutte. Nga bw'omanyi Omuwarabu ne kamera bali bwe bati, tebateŋŋana. Naye ate kamera eyo esobola obbeera ewaka tebagikeberako buli lunaku. Kati nnakyala ono abadde yeeriisa nkuuli kubanga abadde ng'akikola ogwasooka ne batamugambako, n'akikola oguddako ne batamugambako, n'akafuula kaze nti buli lw'afumba alina otuteeka amalusu mu caayi. Bakama be munnange olwageze nga bakebera ku kamera, naye katulabe ekiri ku kamera. Baagenze okulaba obutambi nga nnakyala abadde ng'abawandulira amalusu mu caayi. We twogerera akadde kano tewali amanyi gy'ali. Oba baamusse oba baamututte mu kkomera tewali amanyi kubanga amasimu ge gaavuddeko. Bannange tugenda ne tusanga amagezi agatuweebwa ku social media. Oli n'akugamba nti tawaaza amazzi ago gateere mukama wo mu mmere. Singa bakikoze ggwe owulira otya? Oli n'akugamba sala enviiri za wansi zikole bw'oti ne bw'oti. Naye nga ggwe muli toliimu yadde okutuula ne weebuuza singa bankwata. Tugenda ne tukwata buli magezi gonna gatuweebwa ku social media. Naye jjukira nti wali ova e Uganda, omuntu gw'osanze ku social media akuwa amagezi si ye yakuwa amagezi nti genda ku kyeyo. Ggwe kennyini watuula ne weesalirawo era n'omanya nti ŋŋenda ku kyeyo, ŋŋenda kukola. N'ogamba nti embeera ne w'eneebeera mbi waakiri nja kwetaasa bwe nti. Embeera ne w'eneeba ennyigiriza waakiri nja kugumiikiriza singa mba nfuna ABCD. Naye tugenda ne tutuuka ku mirimu ne tutandika okufuna amagezi okuva mu nsonda ne mu nsonda. Boosi bw'akugambako mukube, omwana wakumanyiira muweerewo. Naye onoogenda okumuweerawo nga naawe bakuwa ebibyo, either kukutta oba kukutwala mu kkomera. Ebiseera ebisinga Mukama Katonda yatutonda nga tulina amagezi ag'obutonde ag'obuzaale. Olaba social media eno, omuntu avaayo n'akuwa amagezi naye nga by'akugamba okukola ye tabikola. Ye tabikola. Omuntu avaayo n'abaako ky'akugamba naye nga naye anoonya content. Agenda kujja akole vidiyo omuwe like, ye vidiyo yeetambule nga ggwe alese akwonoonye. Waliwo omukyala eyavaayo ku TikTok awo n'abagamba era tawaza amazzi gateeke emmere ya mukama wo, simanyi kola bw'oti ne bw'oti. Bamikwano, lwaki twerabira ekyatutwala? Bannange mu nnyumba z'Abafirisuuti twagendayo kukola, si kubaloga, naye tugenda ne tuddira obulogo bwaffe oba ebintu bye twakolanga e Uganda n'obitwala n'ewa mukamaawo. Ate abamu n'ova e Uganda nga tologangako, tomanyi na we baloga, naye bwe tutuuka mu nnyumba z'Abafirisuuti ne tuweebwa amagezi, kola kino, kola kino, kola kiri. Si buli avaayo n'akuwa amagezi nti akwagaliza, abamu babeera baboonoona. Mulimu omuntu gw'osanga nga ye aliwo kufiiriza, nga ye aliwo okulaba ng'okaaba, ng'agenda kukuwa amagezi amafu. Bantu bangi nnyo ebintu bye bagamba okukola tebabikola. Boosi wo bw'akugambako kaakati kola bw'oti ne bw'oti, naye nga ye boosi we w'amugambako kyakola ati, yes maama, yes baba, I'm sorry, naye nga ggwe akugamba waganyala oba kumukubamu mpi mukube. Ye akugamba okukikola wali omulabyeko ng'akikola akiteera boosi we mu mmere. Ye akugamba okukikola wali omulabyeko ng'akikola. Era bwe yakikola kyamuyamba ki, kyamutuusaawa? Bannange tuzuukuke obwongo. Tuzuukuke. Eri abaana bali eyo babasibira bwereere. Gw'oli eyo owanda malusu mu bbinika, bwe banaakusiba ng'ogamba bansibira bwereere. Oli eyo oteera bakama bo nviiri simanyi mu ki. Bwe banaakusiba ng'ogamba bansibira bwereere sirina musango. Naye nga ate eriyo abaana abatwalibwa mu makomera nga tebalina musango gwonna. Kati waliwo omuwala mumulabye ndowooza ku TikTok ku ennaku ezo. Mukazi wattu alaajana ye nno ne tebamusibyeko basanze enviiri ezize zennyini mu kiyigo. Nga gy'onoonaabira nti onaaba ne weesanyirira enviiri n'oggya enviiri mu kasanyirizo n'oziteeka oluusi mu kasero. Baasanze enviiri mu kasero ke mu kiyigo kye ekya Kadaama ne bagamba nti enviiri z'abaana baabwe. Era ne bamukwata ne bamutwala mu kkomera nga bamubuuza enviiri z'abaana baffe zaakimye ki mu kiyigo kyo? Zaakimye ki? Naye ng'enviiri za Kadaama. Ne weebuuza Omufirisuuti tayawula nviiri z'abaana be na za Kadaama. Balowoozezza nti ndowooza Kadaama abadde aloga abaana baabwe. Kati teeberezaamu ng'akukutte. Ng'omuteera amalusu mu caayi. Ng'akukutte nga watawaaza amazzi n'ogamuteera mu mmere. Mwe bagenda kubasiba, bagenda kubatta. Njagala okimanye nti tolaba nti ova Uganda n'obulogo bwo. Naye abantu b'oyingiramu balogo n'okusinga. Balogo era beekengera buli kimu. Omanyi omuntu nga mulogo, eva abeera suspecting ono bandogo oba akola ki kuba ye mulogo. Kati abantu bwe muyingiramu balogo n'obbasinga. Gw'ova e Uganda n'obulogo bwo ogamba bali mukwano eddogo teriri Uganda yokka. So bamikwano twegendereze. Ani akuwa amagezi? Tupiikinga amagezi agatuzimba okuva mu bantu. Wabula tetukwata magezi gatatuzimba okuva mu bantu abatuwa amagezi ag'ekisiru. Bamikwano mbabuulire, omwana ali ku TikTok wano lwa nviiri babadde bamututte mu kkomera gye byaggweredde ndowooza mwamulabyeko ku live z'amawanda oyo ow'enviiri. Oli ye yawandudde amalusu mu caayi tetumanyi gy'ali, essimu zaavuddeko. Zaavuddeko. Tewali amanyi gy'ali. Banange tufokasinge ku kiki ekyatutwala. Ew'omufirisuuti twakimayo ssente. Genda mukolera mirimu akuwe ssente zo. Waba takusasula awo nkuwagira okutabuka kuba naawe okola emirimu gye nga bw'agyetaaga ogikole. Naye bino ebintu ebisigadde ebirala bannange tubireke. Tewagenda wa muwalabu kumuloga kukwagala kuba ne Uganda gye wava waliyo abatakwagala nga n'abamu ba famire. Onoologa abantu bonna buli w'onoogenda okukolera ng'obaloga bakwagale. Okwagala tebakukaka. Akwagala akwagala, atakwagala aba takwagala. Bw'otuuka ew'omufirisuuti n'olaba nga takwagadde oba ki, ggwe kasita akwagalako emirimu gy'okola. So bamikwano byebyo naye nga twebeereremu. Bannange twetereeze. Ebiseera ebisinga tugenda ne tugamba abawarabu babi. Naye guys tuli babi abakozi tuli babi. Omuwarabu mubi naye ate naffe tuli babi. Kubanga waliwo otuuka ng'ofunye famire nga nnungi naye ate ggwe olw'empisa zo ne wakulema. Naye nga bangi abazze bakolawo ng'era tebalina n'ekibiina ekimu kye boogera ku bantu abo. Ekirala tulina okuyiga nti oyo omuntu tagenda kukwagala nga bw'ayagala abaana be. Mulimu abakozi abamu nga twagala babboosi batwagale nga bwe baagala abaana be. We bagulira abaana, waliwo Kadaama eyali ayomba mbu bo beekolera shopping nze tebankolera, yakuzaala. Gyekolere. Gyekolere, funa ssente zo, ggyako akasente weekolere shopping. N'abamu tulina abakozi e Uganda nga kasookedde ajja mu nnyumba yo tomugwirangayo yadde olugoye, nga tomugwirangayo yadde ekizigo ku 10,000 gy'omuwa, nga kwajja mukazi wattu akasente ne yeetetenkanya. Naye gw'afuna ekyenda boosi washoppingira abaana be n'onyiiga, boosi wagula zi KFC n'atakuwa n'onyiiga. Gye bali bankuba kyeyo nga kimunyiriza ddala, naye boosi yakuwadde emmere walidde, wanywedde. Ew'omuwalabu waba akuwa, ate bakadaama abasinga tebalya kyaggulo, tebalya kyaggulo, kyaggulo kweyiiya, naye boosi wakuwa lunch nga wafunye ne ka breakfast, wanywedde ku kyayi oba n'ekigato oba n'ekikubuzi, mukwano yisa engalo mu maaso. Oba waliwo obanga gwe osobola okulya ekyenkya n'ekyemisana n'ekyeggulo, yisa engalo mu maaso. Ebyo by'olya bikumale. Bw'oba oyagadde ekintu nga bo baguze ne batakuwa, ng'olinamu akasenteko, tolina ky'ogenda kuvaako kwetumiza ka KFC oba akasooda n'okayita n'okalya ne kakukka. Okuleka abamu, mulimu abamu abali we bakolera nga baboosi munnange nga tayagala kulaba ng'olina ky'oguze, kireke onoobirya ng'oze Uganda. Save your money, save your money, komawo e Uganda, gula KFC girye, gula enkoko ennamba girye, oba mbuzi, ate embuzi ya ssente mmeka? Sobola ogamba kangule embuzi tugisale waka tugirye. Okoze emyaka 2 mirambirira, lwaki ogulayo embuzi ng'okomyewo Uganda n'ogisala ne mugirya? Bw'aba nga boosi wo takukkiriza baako ky'ogula, bireke, ojja kwetaya ng'okomyewo waka. Saba kimu, kukomawo ng'oli mulamu, ng'oli mulamu. So badiya, tugende mpola ebintu. Ffe kennyini tweviirako obuzibu ne twereetera obuzibu, ne tuvaayo ne tumala ne tutandika okukaabirira abantu, ne tukaaba ne tukaaba nga toyogera naki kyabaddewo, nga tosobola kwogera ki kyabaddewo, nti bankutte empanda amalusu mu bbinika, tasobola kukyogera, nti bankutte entawa z'amazzi nsimanyi nengateeka mu mmere. Ebyo babisirikira bwe tewali asobola vaayo kukyogerako. Ababukabi boosi yankoze kino, ankoze kino, nga ye asirikidde amanyi kye yakoze. Kyova olaba nze bwe mba nnyamba omuntu okugamba mbuulire amazima, wakoze ki, kyo kyaviiriddeko boosi okukola kino. Era singa ndaba nga waliwo wonnimbamu nze ntabuka, kuba saagala muntu annimba. Era nkugambirawo ABCD, ngenda kukuyamba, naye njagala mazima, wakoze ki? Era nze bennyambyeko bammanyi, njagala nnyo amazima. Oba wamukubye ebikonde, ngamba namukubyemu ebikonde, ngenda kukunenya. Ngenda kukunenya, kugambe wano wakoze bubi, tekibeera bwe kiti ABCD, naye mukunenya ate mmale nkuyambeko, naye nga nkunenyezza ensobi gye wakoze. Kyekyo bamikwano, kankome wano eno. Mubadde balabi balungi, Mukama bankumire nnyo atakumira mpeera. Tujja kuba nga tusinkana ate mu videos eziddako. Mubeere bulungi, mweraba.